Madame Lynn, tiens, parce que... Vous ne faites pas de l'autre con, stupide. Avec le tien, un peu de Nawe Mr. Kalule. Kalule nawe kija kija. Adoto lina kota ku. Kaba kaba. Kaba kaba kaba. Wewe. Ani. Igwe. Nzeko. Gukwatukwa, kukwateche. Naye manyi bulungi. Kukuteche. Omanyi bulungi kwe. Chala master. Wewe gobie. Sekobie. Chicho uliko kati. Chidde munsi kuwa mtu ogo kukuinga sekiembe. Wafala nila ubi areto damu kumba. Ekyemmo butuufu. Ekyemmo wange kasana kabereberye ekimuli kyange. Metron. Abadde ki? Kino kyatandika ddi? Kyaki? Ddi lwe watandika okuliira mu dormitory z'abantu? Gwagirongoosa oba nza girongoosa? Kino tekikkirizibwa. Genda ndope ku poliisi. Ate nno n'onziramu bw'oti. Mama, wabusoma ddi? Ndi HM. Olowooza sibimanyi? Mebiki? Sibimanyi nti wali okola mu erimu owino. N'ojaana eno n'osaba omulimu olw'okuba ono omusajja buli amusaba omulimu n'amuwa. Nze ssebo nabisomerera ebyokulabirira abaana. Abaana obalabiriranga ebifaliso giri wansi. Gwe bikwatirako obwa. Kikyamu. Kikyamu ewaani. Singa kati omuzadde yenna ayingira wano n'asanga omufaliso wansi wano mu dormitory. Kambuuze, omuzadde aba anonaki mu ddoomu? Mwasula oba mwakola? Omuzadde alina okujja okulaba omwana we w'asula bwe bafaanana. Wabangawo omuzadde alinnya wano nga tansabye lukusa, lw'alimanya. Kati watandika n'okola kipusa ekiro. Eziriwo oba? Ate kati agamba sigiri ganonaki muno? Gw'olabye waayidde. Kimala kwetaagisa muntu kujja, agamba sigiri awe gafulume dormitory. Naye singa omanyi nti mwantamye dda ku ssomero kuno nsigazzaako omuntu omu yekka gwe njagalako HM wange. Mwabalala saagala kumanya ekisa. HM yaani, oyogera nani? Ginzi. Anti era eddogo erikuli nze ngamba direkita. Bwe ntegeeza. Kati njagala ombuulireko ekintu kimu. Kiki ekikukozesa bino? Kubanga n'abaana bennyini baatandise okukola make up. Ekintu ekitakkirizibwa n'obatunuulira. Nze bwe baali bampa wano omulimu bangamba nnina okukola emirimu ng'egi. Ndi nnyaabwe, ndi ssengaabwe ate omulimu gwa ssenga ogumanyi gwa kuyigiriza abaana kwekolako na kunoonya. Mu ssomero. N'omuwulira ng'ayogera ekigambo okunoonya banoonya ki? Education banoonya ki? Sente wa? Abaana balina okunoonya sente. Metron. Goddamu olabika oddamu muntu mulala nnyo. Mama kakati tutye ku bukoto tugende ku mirirwano. Zaawo ddole eyo wali. Gizeewo. Gizeewo. Ate nno naawe omeze. Kati ebyo byatandise ddi okuyingira mu ssomero? Ono ye munnange yamalira ebizibu byange yamanyira ennaku yange bwe mba sirina gwe nnyumya naye ono munnange yantegeera. Mbadde sirina wakuse. Saamanya nti naleeta kasiru. Ani! Igwe! Nze gw'oyita kasiru. Gukwatukwa, kukwateekyemu. Naye manyi bulungi. Kukuteekyemu. Omanyi bulungi gwe. Sente zange ze nkuwako ofunidde obuvumu obunkwata. Ze ziriwa nga manja. Ziriwa sente z'obanja. Ze ziriwa nga manja. Manja sente ky'ovula nagambye saagala muntu yenna gwe njagala kutunulako okuggyako ddaayi wange. Director kye ntegeeza. Ddaayi wange. Ye!
Ngo kwate chemu amatai. Kukubili kanti kubulile. Nze wantemu mpangi sanga kukubela nganza jia ubino. Sima inza sanga. Kati okukuwesa sente mwimuchi. Obanja. Kubulili daba na baba chala. Na kubaga manti ya lobulili rongo. Sawa no jia. Nzali na. Nze ndiwo wanokulaba anti muno mutu kula. Nzali na amanya gasinga. Nsoburo kuandike barue kugoba wana. Kale chikole. Chikole. Njia kubaga amba wali ongu nisemutoni. Hey, hey, owanvuwa, olinya. Hey, ndozo mpita mmele. Igu wazali kwa lwa kumeka. Nwari lwa kusatu kumacha. Kati njagala, ngatona kula chilela chona. Bwe mfuru mawanu, mbaku mabega. Tolina na chonda gira, atia. Mpaka office. Hey, aha. Tonsi ni samanyi, wami mpiseko. Mkweta agakati office. Bami njagala kumacha. Kwa ngaze binobinso bedde, olesa habana. Bako zeti. Bali kula make up. Bali. Olesa habana, basura kutaka. Kati umulitako wego mbiemu. Mubako ze make up, kemazo kula. Mugede, chisazemu. Chisazemu, ma. Wati wego baba na nganange nduwa. Minda kuwe, sente zove msomeroli mtambroge mbi. Kati ongo ba nende. Kwa gala mu office. Gendo liewa. Walito na jano, walito lia. Uya gala mbiye wasi. Walito na jano, walito lia. Nenga chiche chigendo kungo bia mbiyona. Bino vyo kona. Olira mu otya mudomu. Emere je nagulida abana. Nagulida abana emere yabo. Gwe no jikakana kono jiye. Gamba chimunti echili mukukuruma na gana. Nkwagala mu office. Choboga. Era mu office zo mpita nze manye chimpisa. Nkwagala. Nze manye chimpisa. Era manye chimpisa. Hey, kukutabu. Nze manye chimpisa mu office. Ayagala ayagala kunkwatida mu office. Osonde. Chinja galeria de. Musajja aganya okunjagala mazima dda. Ekitegeeza mweyagala yagala dda. Kale mpita. Vayo, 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 yagwako. Mukimanyi ngenda kuliibwa wekituuse muguuni mudomu muno. Nsigazaayo ekintu ekikuliibwa. Owemisambwa, owemmandwa, simanyanga misoja. Tunuulira omwana aloota emisoja. Ku myaka gye gyaliko. Kati tunuulira ggwe aloota abasajja. Omusajja namwewa. Musajja ne bwe nneekolako ne nneebyula nzenna ne nneemalayo. Omusajja asigala anzimbula. Mpitaako! Mwana ntikka wansi! Yitawo! Ngambye ntikka wansi! Metu mweke. Bwena gwe tonja samira. Sagalo manyine, nchimanyo manyinyo. Tonewa, njagalo. Jita otu dirinde. Mpita. Onyine nyole, watandika di. Era kumiaka jola banga watu usokwe imba mwenze metu unze. Tufuganya kumusajomu. Inzenewe tufuganya kumusajomu. Tone simba ko. Nyine nyole, watandika di okwa galo musajja wange. Gwe nkerera, nenebiula. Nabira ye, ndira ye, nebaka ye. Gwe natani kwa kumulota, anga nzisina wa kumulota. Nyumiza ya kukwana atia mbulira chichi choli nanzi chesina njagala nyinyo nyole wakola bukodiyo chi nzewe sikola nyinyo nyole abade alota musajja mwena silika nyama wala banti nyo ndoza kakati mchala tutanike kukuita Mrs. Kalule edia jowa nilikuveko tutanika kuita Mrs. Kwe kankubuli letongeza kuntabula kwenkeje kwe tamlo deli soko labo nami ntitamlo deli
Na yedala jowa nyo inzo tiyo kukole chintuwe tiyo burumi buwe chito no chikola mchala muno gani. Zeni mchala muno. O inzo tiyo kukole chito. Joani. Bananga dinawadiba jogo li suse womla mzi. Chino kususe womla mzi to inzo kukole chintu kipana na wachito. To manyi neku maje neku mide kwa mwe. Mweza kati wanda yaba otulonze muna. Mwena kwe. Mwena mufuna neku biroto. Geri. Bananga kati webitu use mgenda kuko zenso binja kuto muntu. Kankubuli le joani. Wandi badde mugezi no kunganya magumbago no gateka mu bulirigo no sirika ne wesonyi wakalule tomanje tuvudde ne kalule tomanje bichiye ndoleza kalule obulira meto kamba bulire mwesonyi wo musajja go bayita kalule kalule na mwagala mu musayi ne mwagala mu nyama ne mwagala mu maguma ne mwagala enno kuva waguru paka kubigere togenda kuveri naga magumbago agakubagana nge bikajjo ojjo nzira ko kalule tomanje muzayi kalule chichiche mwagaza tomanje bichi bie mwagala ko wesonyi wakalule mwe bwana oyogera bichi sagala mu manyi obedole gote kalule ye gwe kalu Kutila chisobo kamulimpiti. Eh. Achimanyati mwetaga. Ne ingono. Ene mkwa ya juweno ngejange nzila kukalu. Kalule. Mwamuzi na koti. Mwana logo otanye. Mwe mwana. Olinache onjagati. Tambro deli. Tambro deli. Wemba muulidanga mkoyo kweba. Kamuliba dembo kufuruma. Nemunde kila lulia. Obude mkendo wada. Wada mwada wakini. Na ye kama kukuli. Dobato ya gara kukulo gachi na anasi. Weso nyo kalu. Nyenda kuloga. Kalule nkulayirira mu moyo mulungi ogenda kunjagala oba oyagala toyagala nakuleka kukiti njiretanga njiretedde gwe kwebyula naye musajja okanya kulaba akubako limu nakuzimule nakubako limu nengambo wayo omuntu tebiba byangu kangumiikirize luliba olu kalule alingamba nti kale metu kale metu jituwe gweye mwaswa okulogotana ngenda kukuloga ekinanasi njakula kwa ekinanasi vakukalule ekyo kikulayirira Kalule kakumi. Ona mwana namuzala. Tomanyi namuzala mwani yo. Kwesi wa kukalule. Kalule. Mamu sinikiriza gama nyo. Kwa babele nga ufoko. Mwana nge deto yu bakene. Va kukalule. Metu yu mwana wakalule. Metu. Kalule. Metu ate mwagande kalule takwa gara. Buli ama dembuliri. Metu. Kalule. Metu. Buli ama dembuliri. Metu. Kwa si metu kalule. Ani ya tatezi nesuwa niwa. Metu ani ya liirideyo. Mbuza ani ya tade. Saba gano kuleke bintu mudomu. Ne metu. Aba ngambi ya ntijaye sowani wansi. Ne metu. Mze sowani zeni la konzi manya. Ata sisiri wala mponga mpunga sowani wansi. Mujaye sowani. Jaye sowani. Kwa kamu, tani so kubala. Hei. Mutulide kamu. Hei. Mzade jango. Ngansa iso kubala. Hei. Nako kusaka. Mungubi orukena. Hei. Hati kakati. Funa interview ya mkuu. Hei, momanyi obote gava. Haa, nilika siku sumiru. Elebije yo wamwe. Ya, haa. Kakati siti ya kubu za kakutani kile kumulamua. Haa. Hei. Hei, kia wanumbuganda tusoka kubuza. Mwasuze mtia. Kendo obozo yye wamwe. Zika antani kile kumulamua. Nakule etero umwa no. Ne kugamba ya mugezi nyo era no. Ne chacha. Kwani gugugwali chikakasa bulungi ti nali mugezi. Boroza. Ache ye chitufu nali mugezi nga wakanzi nya mchalo. Ngoira abana nalimba singa ne na tuka nongo bwana bugezi busaza. Eh bwasaza nga wakasira bawo. Bwana bugezi obwa wano. Abai before. Eh. Ono itata u. Yo tata. Yenze kenyini daddy mask. Mpozi for you what is your name? I want you to remind me. Mswem. Mswem. Atedal. Edigan. Mswem. Why do you call yourself Edigan? Edigan. Okay. I know that. Okay. Tata, gega manya matufa kumutabani. Gego genyini. Mswem. Eh. Chava kuchoku muida Mswem. Ati namule tomu. Okay. Eh, tuvude. Eh.
Kakati ensoge ndese. Lwacho mwana wa mugoba. Ngana mukuletera nga agama ti kugamba ya singa. Well, omwana oyo ngalera kwa kugamba. Yatuka ono nga bana basaza. Ibasaza wa master. Kubanga omwana wo ekyamuwesa basari, full basari, nga talina kusasula yadde ekikumi. Igwe kwe kuntuukirira n'ongamba nti omutamani mwana mugezi nnyo, akola bulungi, nange ne mwesiga, ne muwa atandika okola okusoma. Naye ali mu kibiina kya musanvu, naye byakola sisuubira nti anaasobola okuyita bulungi ebigezo. Akola atya? Omwana akolera ddala bubi nnyo. Obubi tebabukola. Soko ndageko bwakola. Akola atya? Omanyi byebimu ku bindeese wa. Wadde era ndi wano mpita. Naye omwana akola 01. 02. 03. Ennene nnyo akola 05. Ezo zimbadde nkimye. Ozze kunona ebyo? Ate oba abadde akola kati nnonye ssente ezo. Nze budde nga bwakakya buno. Obadde ki? Anti nze nkugabe nkimye ssente za mwana wange lwaki wamuwa basali? Nkugambye ssente bulijjo badde tokola kati bano babadde basaza biki? Mbadde nkola. Wait for you. You first go out. Gende ebweru. Anti tata, mbani orumu. I said get out. Baby master kugambye kunyira wali ku gate. Get out, get out. Sebo, yenze kenyini. Omwana oyo mizeje. Ndowooza egimuleteddwa okutandika okukola obubi. Performing poorly. Omwana is the ring leader. Ya reading abaana waneno okwekalakaasa. Bati waliwo ekitankalanye. Yabagamba tukole kino. Takomye okwo. Akwana abasomesa. Bana. Akwana abasomesa. Webale kusomesa. Naye okukwana si kibi. Muzadde gundi. Why? Ekyo kikubisa mu ngalo. Kimpadde essanyu. Mize ki egyo gy'okkiriza omwana wo okolera mu ssomero lyaffe? Ate nno jjukira badde akukolera ne kati kimye ssente zange, ssente ezo ze mbadde. Gwe olina okunsasula ssente ssebo. Kubanga ebintu by'abadde akola abadde alina okumpa ssente. Kubanga abadde asomera kati mwiriri, naye kati munsasule kubanga kye mwaŋŋamba si omwana wo ky'akola. Akolera majaaniwa. Kaakati mukolo gundi. Kampugambe ebigambo bino. Waŋŋamba. Ogenda kumuwa basale yonna kati gorozo ngakola majani obusento obukugobya omwana ngate abadde mugezi nnyo gosubidde nyinza okukkiriza omwana akolera amajani wa sijja kusasula ebyo byakola nga nze mungi ojja kumpa sente zange sijja kusasula kasita amateeka gyegali zingenda kudda nkite sente z'omwana wange sebo tata gundi ogenda kusasula sente ezo yoba mwakula mutya Muzei jujja kuogera. Oh, madam. Sanze kasimu. Munaye, sanze oli bize. Good morning. Good morning, chief. Okede. Nero nzizenga nyine ensonga. Lwaki tosose mu kibiina? Abaana ogenda baleka baleka. Abaana bagire. Bagire nga balivaizinga ebito. Kumakya. Hey! Wandi sose n'obateerako waaka beni nujja. Nkyezeza okumaliriza kitono nnyo. Kati ka ngenda ngenda kimaliriza nga nange nnina akange ŋŋende mbateereko waaka ku bulamu. Oh, thank you. Ekindeese. My money. Nze mmanja emyezi omukaaga. Kye ndi okolako? Ky'oli okolako paka ddi olowooza? Kye ndi okolako? What is that to do? Okay. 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 Remission Friday. Naturally. Echinuma. Mr. John. And then what? Diseases Jendi. Mr. John attack was echi. Asobola no pulira. Omanyi okubanga omutima gu. Omutima guli we guti. Omuto guli we guti mpulira ndikoye. Ekisooka manja. Abaana bafuuse ekizibu. Abasomesa bafuuse ekizibu. Kugomu. Yes. Mulowooza nze bwe nalungi bwa netta.
obobera mu compound ngo otambulo atenga atambula atya ani omulala atulo oyo Mr. Johnny Mukoyi mbasaba namula bako pozi yali woyo atoloza yambala ngato era bala basomesa bala basomesa bona ngo bamanyi tebambala ngato bibera ngabali nkuza ali okay bya Mr. Johnny mbiuli je akutawanya atawanya ani omulala waliwo mwana erinyali endeja bidde nengali even abana yes bana abana eh unati yakunga matine ku ajise wasema yo sikilasi si jeri sikilasi akati madam ebyo byo nabyo na kastoze mu office nenda kola ku msalago na ye ngenda kuwa yo ka transport akaji okutwala then ku Friday ingabo ze kumacha kumaleyo sente zungina kusasula ku Friday yes yenda kera mu office kati bine bya sima Mr. Johnny abana byo bindekere I'm going to solve wachitege tayo solve ingeze nsonga yenda kugenda ka transport okay. Transport, you again did that maker. Ebidi. Eh. Ebidi. Chungati watching number ku. Nanjo ya got the kumpa. That's it. I would jump. Zinozi kubere mu. Ojali nya basi ya ban. Basi ya ban. Thank you. Echem. Oh mate. Angi. Ah, funa katibu tuli. Ah, siza kutula. Hey. Njaga la sebi. Kanta andikile kuzino. Epi. Kati ulu. Funa emitwalo munana. Kati njaga la musambu meka kanana. Wanji? Musambu kanana. Wanda munange, tunarinda kuhu tusasule bakadi. Totu wa sende, kati tugenda mmeze sato yama. Mautufu echemu na uchibarili. Emisagaji haba na boche jinkole limutongu, tobe ilayo. Kati, tula tumalilize nsongezo. Njagala sende, siza kutula. Mandi emitwalo munala joli na kumpa ulimwezi. Busente utono nyo. Chitufu. Alakubako lele emitwalo sato. Nenze nasala unga mu. Nengama muna. Na hebo lozo sende zompa. Kintunulidago yofanila. Okwekola kuku wangi. Neme. Kwa bei mpitilivu. Boto bobera mubana. Hey! Labe mimi. Gwata jiku nyumira karure jimu nyumira. Chichi singo kukuru. Ogambi echi nyamu. Jimu nyumira. Zandi mtu mkuru nesa lidao. Toma nyi mpisa amu abana boje mpisa amu mdomi tureyo. Abana mpisa bubi. Leka mkuje echi mwini. Leka mkuje echi mwini. Metu. Karule nawe chija chitia. Atotu linakotabu. Bo wagano kwatula wagano kwatula nkanyiza kukusikiriza oganyi wagano kwatula ye chichicho banango chikulipo metu bozi ogambo sigazayo balance sente meka mitwalo musambu kanana jangu kulokuta eh jangu kulokuta na yero akutano lote lutuka ne wikire wa ngabi nzije kulokutano ne nzija go bibyo te bibyo wali mukusala na yema neta aga sente nayo jaku jaku meka kuwanga kenda kugwao Ola banabu musomero muno. Eh, tola banaba nako kwe masiba. Meto. Abazadde basanga bana babanga bidda wanji. Ku Friday jangu ku weekend. Naye ku Saturday bwenzi janga tolina sente. Ngambye ku lwoku tano. Nina kasale. Meto ale toja ku ntisa tisa. Nze nkubulira nina kasale. Nkoyo kubanja sente. Abana bango musa nawo ngomo sene sente. Bana sogane mekambozi. Emitwalo musambu kanana. The center is in Jagat. Okay, okay. Mr. Karule. Mr. Karule. Mr. Karule. Mr. Karule. Metu. Metu. Wanji. Mr. Karule. Mr. Karule. Bambi, mbadensa kujotula. Omada kulo nisumiru. Mr. Karule. You can sit. Onumuleka again. Metu. Wanji. Jaku jaku. Mbadensi nabia kore hili. Mbadensi nabia kore. Mr. Karule. Jida. Mate. Wanji. Teka njogele ne Mr. Karule. Nita si chini fenda tu ila tuwakulu nze. Mr. Karule. Wanji sebo. Nsonga zu. Mpozi nsonga chi. Sente.
Je vais te faire un peu de temps.
Mpa!
Sole weto onda kuchashitegeza chengu gambie kwa chitufu. Mpa. Na. Jamu. Bishop. Panji. Bishop. Panji. Omani. Iye. Omani vunoji. Iye. Nzani. Wee. Ya? Ani ya gule sawe ya? Inagwe. Katika sinaga la njetaga. Agena jiteka ama ndama pia. Insinika na wola bankolaji. Impane ncha kumacho olete ngato ze nagulira. Ompulide? Kale ate nasumira muti. Nza kuzala. Ah ah. Kale mpa. Nawe nawe. Ncha kugambi okoleshe? Joan. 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 Jaga kujira. Abo buwala anjimali mutia je tulirero siri akuyomba nateri kuyomba gwe bisi kya byagala byokuwa kola ko si kya byetaga nasiri sene netunu yanganda bamba koze sensobi muki ali bana bato bazadde bamubaba wa sente okujja waneno kola okukola ki okusoma tiraba tumako kwebyula mukulekerenze. Mula banange nachusizamu nafunya abambulirira nibanga make up mukola bubi konze kali nengenda kati nafunya omulenza nkola ko ya nkola ko ndoza lero mundaba banange chindese wano kubaga amamwesonywa abasajja bo kusomero ko ekyo nkibalabula mwesonywa abasajja ba wano okujjako nga mulina kyemunonyako ekyo nkibalabudde bwe nakugamba wesonywa musajja nsubira wamuva. Mukyali baana bato munoonya ki mu byobufumu? Munoonya ki mu basajja? Baba waki? Bwe nakulabye jjongo okukuta n'omulenzi nga mugenda mu kiiko. Mulenzi kimu. Ne nkuyita ne weefuula atawulidde. Weewakanolo jjo saakulabye nga okukuta n'omulenzi nga mugenda mu kiiko. Nze ne mmanya nze obwana bwa kuno bwonna sibumanyi manya gaabwe. Era mu bumanyi. Sinze. Obwamalaya oba wabuyonka mu mabeere. Ya muka kwa kukutuka kwetu. Metu bako mama wangu. Katicho gamba inza kunkola ki. Oyagala kunkuba? Desi sobola kuko. Oh tio, kati nga utasaka kunkuba irabire. Banna, muve ku balenzi temina che mugenda bafuna mu mudde mu bitabu bya mu. Ate kirala kamba bulire mwe bana mu. Dine somero lya musuliranga ko ndi mufunye first grade. Siki ulidanga ko oba baleta mizina ku somero. Oba baleta misoso angule kuline somero zisima nti. Musome oba mwajja kuba bwa malaya. Mbuza mote mwogera ngawe muba muli mu balenzi mulekano okufa ko. Twajja kusoma. Kati kiki ekibagano kufuna first grade ku somero lino. Sima nyono ye munne woli. Bame mbabulire mwesonyiwa abasajja muve ku balenzi. Mubavire ko ddala nze mulwanyi lwaki nyambala olugweru munga sikyusa bizibu byansi bye byantuusa kwekyo naye meto byonna obyogedde tubiwulidde naye just oli yalogootanya bulogootanyi Mr. Karule ho n'otabuka n'ovaako oli yali yalogootana nze nga zikyankwatako ng'omuzadde omutuufu kati ebyonna byewaliira obuwuka ng'omugamba byatukanga n'otuuka mu itere abaliwo abasegwa abawedde emirimu era namanya njogerera mu bakulu bannange atugamba n'otugamba omwana agoyina wa Mr. Karule mukakasa baana mmeyemeddwakyogera ndoota kiyinza okuba nali ndoota ogambye wali ogamba ako kakalule nawe mukale bakafaanana n'amagumbagumba kayinza okuzaala omwana afaanana nemmeto mwagala twawulira mu mboomwagala kati muze kumpozesa oba nazze kubaba kale mmeto n'ekyo tukireka ate ekya Mr. John kiwagamba mbu aturingiza
Ekitegeeza omutambulirangako. Lya John oli ye Kamoli, mutandike muyita Kamoli. Ate yo yali jjawa Kamoli. Mmetu ategeera otya nti nno ye Kamoli. Oyo twakula fitna ku kyalo kyekyo. Kati kambuze mmetu oyagala basajja babiri mulundi gumu. Owange gwe nabikukwatirako wa. Nabikukwatirako wa. Mmetu. Eno Kalule. Basajja bakuno na. Esoma yo nabo zolirira. Naye Kalule muleke. Ajja kuyiza sinika nnyama yoga kubeera okugwa ekibiriti. Naye kugambye Kalule muveeko. Ajja kukusibya oba okukussa. Kyokka mmetu. Nze mbabuulidde kati kanveeko omunge ye. Kale misezi Kalule. Olugoye olumu lw'oyambala. Olumukoleshiga. Biga ya Ghana. Agaza okwe aga tuli mu grade eyo eyokubuulirira. Naffe tulina abasenga. Eno Kalule. Ono omwana wa Kalule. Omwana wa Kalule. Omwana wa Kalule. Wakiwulira. Mujyamo lingize nga nze. Mumukole byembagamba obula temukola kyenkola. Good evening class. Good evening. How are you doing today? You are good. Nga mwogera ng'enjala. Temwali temunalya supper? Eno sawa ya prep oba temwalidde supper mwe abamanyi? Yes, that. By the way, where are the boys? Nina Vesiraba Mwanswemu Aliwa. Yenswemu? Yeah, in the dormitory. In the dormitory? Yeah. Tevagala kusoma prep. Echechana vanangi. Techeagala kusoma. Okay, back to business. Today I want us to study about more about tenses. Yeah? Ate tugenda kusoma kubintu ebibeera obuli lunaku. The everyday tense. Are we together? Which is also called the present simple tense, not continuous tense. Ebintu ebibeerawo buli ki? Buli lunaku. For example, jump, I like. Ekintu ky'okola buli lunaku. An action that you do every day. Bane tubuzaayo just a few weeks to exams. Sagala mugwe. I'm going to school. You are going to school? Yes. You are going, yes, please. I go to school every. Rebecca is gassing. Class, can I tell you something? I want you to be serious. All of you say, he cleans his body every day. He cleans his body every day. I go to school every day. You go to school every day. I go to school every day. You go to school every day. But which kind of class is this one? Eh? But you have told us that I. You. I have said, you say, repeat after me. I go to school every day. You go to school every day. Jesus Christ. Okay, John goes to school every day. John goes to school every day. Now. Are we together? Yes. Now, are we together? Yes. You. You say I. You. You. I. You. I. Jesus Christ. Name will come. No, so me savana. Nobody made a copy. It is just a kagambo. I. Just a kagambo. I. You say I. You. Good girl. Good girl. You say it again. I. Very good. Can you clap for her? I go to school every day. I go to school every day. Clap for her.
That's all. Good girl. Yeah. Yes, she's a good girl. She's giving right answers. Yeah. Stop speaking vernacular. We speak vernacular. Yes, madam. Mr. Kalule. Mama. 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 Mr. Kalule. Can you keep quiet? Hmm? In my class, you say such a thing? I want you to be serious. Where's Siriwaza? Can you go out? Hopeless. Class closed. Go away. No, wait out. No, so Mr. Van. May I have an activity again? Sit down. Gabby, say, what I'm a summer. Joseph, and between your gun and your gun. Kaka, amazi gasho okuba ko kulyere ekintu megala gawe gayise ne galamba we gayise hiyo wafuseko bufusika tulachi wakede noyoze atulula njja kukuba lero nkuyambye buyambye kubero byonyo kye kikuru mazi kati lero nkuyambye buyambye okulira atobwo buna kubo bogenda ozunza buli wamu kuline somero osegera nesonywa chikuluma chikunugunure sente ze tuline waffe chikuru sente chi atika nkubuli ejo nteswa kuagala kavu ngabwe ina runda yaba gagagaga munganze kankubuli ategiwa ntakwagala ngako agalanze ka tenzi jenka kube nokalengera nta